Ah, mugamba mutya abalungi bange abeekuumira ku Kiboozi Promax YouTube channel yaffe ebeerako program Story Table nga nze abeera agituddemu Nalumansi Jacqueline. Omuntu yenna ng'ali eyo nga olina emboozi yo ng'era oyagala tusobole okubeera nga tugituusa eri abantu oba okugituusa eri oyo omuntu gw'oyagala etuukeko oba oyita mu buzibu obw'enjawulo nga twandisobodde okubeera nga tukuyamba tutuukirire tetuyina kizibu kitulema tusobola obikwasaganya enamba y'essimu 0785 28 65 12 ku whatsapp ate era osobola okubeera ng'otukubirako oba otusindikira message ku whatsapp kwonna kweri okitegedde ogamba otya omulungi Sinamba ogamba otya? Gendi abaana bali batya? Abaana bali bwe bati bwe bati just balinamu kasenyiga awo. Senyiga senyiga mungi ennaku zino. Era bamisinga ndowooza ne taata waabwe. Bambuuza buli lunaku oli omukulu ambuuza daddy we. Sorry about that. Ah, nno nze nalowoozezza ekintu eky'okutuukirira mukulu Alex nga tumuguddeko bugwi kiyinza obutabeera kirungi oba kiyinza obutatukolera oba oli awo nga wetwandyagadde kitukolere naye wetunaaba tusoose wetuba tusoose ne tumukubirako ne twogera naye ne tuwulira ye bw'ali bw'ayimiridde ate kiyinza okutuwa next step olaba otya? Tewali buzibu. Eh, nze kye nabadde nteesa nga ŋŋamba leero tugezeeko okubeera nga tumukubirako tuwulire ye ky'agamba. Kati bwe tunaaba tuwulidde his reaction kati ejja tuwa step eddako ate tusobole okubeera nga tumutuukirira. Ky'omanya tugenda kirwana paka kukituuka ku ntikko. Naye mwami Alex nga mukambwe. Simanyi na kumanya oba n'essimu anaagikwata kubanga nze bwe mmukubira amasimu tagakwata. Nagezaako n'okukozesa ku nnamba ez'enjawulo era bwe yawulira eddoboozi lyange n'agiggyako. Okay, now what we are going to do, ngenda nze ngenda kumukubira nze kenyini. I'm going to use my number to call him. Bw'anaakwata tusobole okuwulira kikyatugamba. I believe bw'anaaba muntu mulala yanga kale let me say me nga nze amukubidde, I think tuyinza okwogera. Tumugezeeko tulabe naye nga mukambwe kati. Bambi bannange bazadde bannaffe bambi omwana anyuma nnyo n'akula ne taata ne maama bannange ne bwe tuba twesobezza mu ngeri ey'enjawulo tusonyiwagane tusonyiwagane, Tuteeseganye tutereeze. Gwe kibanyumira nnyo ng'omwana akuze bw'atyo bw'atyo tamanyi mukwano gwa taata tamanyi mukwano gwa maama anti yakula single father anti yakula single mother. It really hurts, eh? Omwana anyuma nnyo n'akula n'abazadde bombi. Kati we waba waliwo chance mukulu Alex eyo abaana bo okubeera nga bakula naawe bambi tukwegayiridde tukwegayiridde bambi beera ng'otusonyiwa beera ng'otusonyiwa omwana oyo akula alaba bw'akula ng'alaba maama ne taata abeera mwana wa njawulo kw'oyo akuze ng'alina muzadde omu. Kale katugezeeko okubeera nga tukubira mwami Alex tulabe munnaaye. Enamba wagimpa. Okay. Tugenda mukubirako. Katusabe Mukama atukulembere. Mukama atukulembere. Halo? Halo? Ani ono? Osiibye otya nno ssebo? Eh, nsiibye bulungi osiibye otya eyo nnyabo? Nsiibye bulungi. Amannya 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 nze Jovia. Jovia? Yes ssebo. Eh, nkuyambye ntya Jovia? Nze nze mukwano gwa mukyala wo. Mukyala wange? Mukyala wange kyoba? Ee mukulu Alex, omukyala gwe wazaalamu abaana ababiri omulenzi n'omuwala oba kale w'oyinza okumujjuukiririra obulungi Omukyala gwe wali osazeewo okubeera ng'otwala mu butongole. Naye bannange, abaana balwadde? Ah, ah nedda, abaana balamu naye just bakumiisinga. Wabula saagala mutandike kuŋŋamba ebyo bintu bya kisirusiru nammwe. Abaana bammiisinga? Anti mukulu Alex, munnange ffe ababadde bagamba abaana banyuma nnyo nga balaba abazadde ababiri, maama ne taata. Akwate abaana bange abampe, akwate abaana bange abampe bwe baba bammiisinga. Abaana bange waliwo kye sibawa? Obawa naye ati kye mbadde ŋŋamba nti nno bandikuze nga bali naawe n'omukyala maama waabwe. Anti ekyo munnaye yakisalawo bw'atyo ng'alaba simugwanira, sisobola mmulabirira, n'agenda n'afuna omwami omulala. Kati wali oyagala nkole ki? Mwami Alex, bambi tobeera mukaawu nnyo. Saasira. Kale bw'oba tosobodde kusaasira mukyala wo, saasira abaana. Abaana abakuze nga balina abazadde ababiri tebafaanagana n'abakuze nga balina omu. Mpozzi ggwe ogambye ggwe ani? Jovia ssebo. Oli mufumbo? Ye ssebo. Lwaki tofa ku bikukwatako? Lwaki tofa ku maka go? Agago gateredde nnyo? Ah, nedda ssebo tegateredde nnyo naye bambi mbadde nkusaba kale mu bwetowaze obw'ekitalo tokitwala bubi tubadde tusaba kutusonyiwa. Jovia yagambye oyo bye yankola yabigambye? Ye ssebo. Oyo omukazi nina kye saamuwa, nina kye saamukolera. Toyina mukama wange. Natuuka ne ku level nga ngenda waabwe kumuwasa. Ye ssebo. Omukazi n'ayendera mu maka gange nga tetunagenda mu bufumbo butukuvu, olwo singa twali tumaze okugenda mu bufumbo obutukuvu teyanditutte ebyange n'ako kabbaake. Mukama wange ensobi zikolebwa bantu, saasira. Kati ggwe Jovia, naawe kankubuulirireko nga bw'ogambye nti olina obufumbo. Ye ssebo. Tokolanga ensobi n'oyenderanga mu maka g'omusajja. Bw'osalawo fumbirwa, genda ofumbirwe. Ye ssebo. Bwe bikulemanga genda ewa nnyoko otuule ku luggya. Kati kankubuulire, oyo omukazi sisobola kuddamu kubeera naye ne bw'okubira paapa essimu. Nedda bambi. Buli kintu kyonna ekyali kisoboka nakimuwa mu busobozi bwange, mu busirusiru bwange nga bwe yandabanga nga sirina magezi. Namulabiriranga bulungi, namuliisanga nga tajula. Talina lunaku lwe yasiiba njala, talina lunaku lwe yasula njala. Ye ssebo. Namwagala ne njagala n'abantu be. N'asalawo okunsasula bw'atyo. Kale oyo omukazi ne w'ayisa enjulu okwokyawo omuliro nze kankubuulire. Era singa si baana. Nze oyo omukazi saagala kuddamu muwuliza. Temuddamu kukuba ku ssimu yange mpozzi nga ŋŋamba by'abaana. Gwe bino tobitegeera kuba tomanyi gye byava. Gwe nnyabo saagala kuddamu kunkubira ssimu ng'osaba kisonyiwo. Wali obikola wali tolaba. Njagala kunkubira ng'oŋŋamba ku by'abaana nti school fees abuze oba balwadde. Mwami Alex. Sigenda musonyiwa ate sirimusonyiwa paka. Mwami Alex, bambi tobeera mukaawu bambi. Kati labayo anti tetufuddeeyo oba ofuna oba wafuna omukyala omulala oba onoomugattako abakyala abalala oba omutwala mu butongole oba tomutwala mu butongole tetufuddeeyo kasita aba ali naawe alemesa asaana baana. Sirina kye njagala, sirina kye njagala. Baawo oli yafa. Tebakyali mu nkolagana. Kwegamba bwe byamaze omulema eri n'akomawo nze gw'alina ommanyira, nze gw'alina ozzannyirako. Banna tokitwala bw'otyo. Nkitwale ntya? Mwami Alex. Mwami Alex. Wabula yanguwa kuba nnina ne bye nkola. Taata bano abadde nsaba kunsonyiwa. Hello? Mwami Alex. Mwami Alex. Badde nsaba kunsonyiwa. Wabula mukazi gwe saagala kunsumbuwa, saagala kunsumbuwa. Mukazi gwe saagala kunsumbuwa. Bw'oba osobola ne namba yange giggyemu, saagala kuddamu kunkubira oba abaana bange bampa bampe babeere nange. Saagala kunsumbuwa. Ebyange naawe byaggwa. Naye mbadde nsaba kunsonyiwa biri byonna byonna nabyensonyiwa byonna. Taata, ensobi zikolebwa bantu, saasira. Simu agiggyeeko, simu agiggyeeko, essimu agiggyeeko bannange. Nga taabe mwangu. Nagambye mukambwe kasawulira eddoboozi lyange aba agenda kunyiigira ddala. Naye anaatusonyiwa mune. Kiki mmwe? Bambi totuggyaako mwami Alex, sooka owulireko ku ludda lw'omukyala wo. Gwe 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 simanyi Jovia Zaakako. Weesonyiwe essimu yange, weesonyiwe essimu yange. Omanyi bulungi. Nnyinza okuba Omanyi sikumanyi. bulungi. Nnyinza okuba sikumanyi. Jovia va ku ssimu yange, va ku ssimu yange. Mpozi ng'olina ky'onnoonyaako. Omusajja yanyiiga. Omusajja munyiiga. Simanyi nawa we tugenda mutandikira, naye katusabe Mukama, katukkirize Mukama ayinza otukolera ebyekisa. Eh! Naye nkubulire mukyala munnange, kye wakola kyo kale amazima ga Katonda tekyali kirungi. Tekyali kirungi abakyala. Abakyala bambi, abakyala. Bannange twebeereremu. Bannange toyenderanga mu bufumbo. Bannange abakyala tuswaza nnyo, tuswala nnyo nga batukwatidde mu bwenzi. Tuswala nga batukwatidde mu bwenzi. Kakkana, kakkana. Bannange two in one takola mu bufumbo. Omugulu ogumu guli eno, ogumu guli eri. Okitegeera. Ate abasajja batwagala tulina we tutudde. Bw'oba olina w'otudde, asobola okulaga nti naakwagala nnyo. Naye w'oba tolina w'otudde, amazima ga Katonda aba talina gy'agenda kukutwala. Bw'oba walonda omusajja wo mwavu nga naawe wamutwala okimanyi nti nno mwavu. Guma n'omwavu wo mukole. Mukuze abaana. Mukuze abaana babiri. Bakyala tuswala. Omusajja we bamukwatira nno mu bwenzi ye taswala nga ffe we tuswala. Naye otya n'okugamba ne waba mukwanogwo, otya omugamba nti no bankwatidde mu bwenzi. Amazima ga Katonda ng'oli mu bufumbo bwa musajja. Abakyala tweddeko. Tweddeko. Obwo obufumbo bw'olimu waliwo abwagala. Abunoonya nga tabulaba. Gy'ali. Ayaayaana agamba mu butuufu nange nenfuna we ntuula. Ne mbeerako mu bufumbo. Nga bwegomba. Naye gwe mw'oli otagala oli eno oli eri. Bambi tekikola bakyala, tekikola. Tugume n'abasajja baffe. Mpozi omusajja bw'oŋŋamba oba abadde akkuba. Ate munnange ekiyungu kyo ekyo ekiyungu kye wayingira kibaamu omukka. Temugenda kubeera ku museetwe bwe bati. Wagenda kubeerawo obuwonvu n'obukko. Guma, abakyala tuguma. Abakyala tuguma. Ekitonde ekisajja kyo Mukama yakikola. Kyo we kikwatira mu bwenzi. Tasobola kukusonyiwa ne wookubira paapa. Tasobola kusonyiwa. Kubanga era ne waba katugambe kale akusonyiye akuleseewo obaddewo. Naye tokitwalanga mu bwongo bwo nti akusonyiye. Aba alina ekiddako. Tokitwalanga mu bwongo bwo. Tokitwalanga mu bwongo bwo. So bakyala bannange bambi mbeegayiridde tweddeko. My dear. Olowooza Alex tumusisinkane maaso ku maaso ye omanyi ku mulimu gwe waakolera. Alex tayagala kundaba. Wanje? Alex tayagala kundaba. Alex tayagala kulaba naye era tulina okulwana. Tulina okulwana ng'abakyala. Olina okudda mu bufumbo bwo. Olina okudda mu bufumbo bwo. Ate ogenda kubeera ku luggya paka ddi? Olaba si kirungi na kusaasaanya baana. Naddala ffe abakyala. Ozadde wano, ozadde wali. Weewaawo bibeerawo naye si birungi. Bijja lwa mbeera. Naye bw'oba ofunye chance ekirwanirira, ekirwanako, tukirwaneko. Simanyi kye tuyinza kukola Alex kumusonyiwa. Bakyala mutuwe ku magezi, oba abaami mutuwe ku magezi, tukole tutya? Obufumbo bwaffe nga tubwetaaga. Ah, bannaaye, simanyi ki kye tugenda kukola, naye nga kati we butuuse twetaaga omulaba bulabi maaso ku maaso, tugezeeko kye tugezezzaako, tulabe oba basobola okukola ki okutuyamba okutusonyiwa. Badiya, bw'oba olina ku magezi bambi tutereke awo mu comment section, ate tusobole okulaba ki kye tuyinza okuzzaako. Si byangu, naye guma. Amannya nsigadde Nalumansi Jacqueline wano ku Kibuuzi Promax program Story Table. Bambi alina emboozi yonna gy'ayagala okutuusa eri abantu, oba eyo gye yandyagadde okubeera ng'ayogerako, oba okubeera nga anoonya ku magezi, oba ng'ayagala okuyambibwa mu nsonga emu oba endala, tukubireko ku namba y'essimu 0785 28 65 12. Ate teweerabira kusubscribinga, kusharinga, kulikinga wamu n'okukomentinga ng'otuwa ku magezi oba oli awo. Tukoze tutya bannange? Mubeere bulungi, mweraba.